Maama w'abasajja bwe wakaagalako, anti nabyo oyagala muteresa. Ekyo si kyama. Ekyo ki? Kuba kwejajamya. Kati kyekimu nekiri kyoyogedde. Kati kankubuulire. Ati okutuula nammwe ababiri si kiba kyama. Bw'oba tosobola muteresa kantu katini bwe katyo, kyeza n'ekyama oba tosobola kimuteresa. Omuntu gw'oteresa akatini nga kw'ogambye nti Sinnabatandika kwagala basajja. Obuvumu obuteresa. Okujjako nga tonatandika Sinatandika. Baagala naye w'otandika olina okubiteresa bbaawo. Omugamba maama. Muba mufuuse omuntu ogwo. Maama. Bbaawo maama wa Ŋŋamba mba nina teresa maama era. Olina biteresa mwami wo. Mwami wo. Mwami oli Mwafuuka mulwadde. omuntu omu. Aliwa. Ebibyo bye bibye. Muntu omu. Bwe nfa aba afudde. Twala Anti ebiraawo. nga atambuza family muba n'abaana. Family ki? Nkubuuzeyo ekibuuzo. Muba mulina omwana. Maama owange abatasobola bikuuma. Wandyagadde omwami wo akuteresa ebyama bye? Maama wo waafudde n'abikwasa abaana abalala be yazaala. Ng'abibawa. Ababo ne babeera mu bbanga. Wandyagadde omwami wo akuteresa ebyama bye? Ye ng'omwami. Ebyo ebya bbanka Ebya biki? biki ebikwatagana ne family, baana biki? Bwe kiba kinsaana ng'alaba enneeyisa yange Gwe wandyagadde akuteresa. kiyitawo. Naye gwe toyagala muteresa bibyo. Wuliriza. Bintu bya njawulo wemba nga muyisaawo ng'abinteresezza eh. Kiki oyita okuyisaawo? Nga ndabamu omulamwa. Nti ne waba Kale abinteresezza. akulabye Mulimu abakyala beeteekamu omulamwa. Awo Muteresa nange. bulungi otera omuteresi naye nga si yeye. Awo manya nange ndi wa wadde Abakazi mumuteresa. bemmanyi bungi. Abakazi. Abakazi n'obukodyo bungi. Era kyova nze ebyama. Nteresa oba oyo oba mwana. Omwana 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 gwenzadde waba akuliriza ekuzeemu. Era mu myaka 3 awo nga muzza ebbali mugamba ono akula anene ebyama. Muganda wange tolina omwana yakusse nga alina emyaka 15. Akula akimanyi taata alina ebyama bye yaŋŋamba ng'okumpa. Kati kambabuulire abatera abaana okwefulira bakitaabwe be baba kweka ebyama. Naye omwana gwe wakuza ng'akimanyi olina ebyama gwe gw'olowoozaako aba ayagala obeerewo mpaka. Ayinza okumanya nga abakyala mbeekengera. W'ovaawo omwana amuteekamu emize, taatawo mubi, taatawo biki, nze mba nina obuuza omwana, maama oyo agambye ki? Buli lw'okomawo. Buli lwenkomawo maama oyo omwana sagala omwono naye wamugamba taatawo mwenzi, nga mugamba siri mwenzi, maama oyo annyiiza. N'olimbulula. Nga mulimbulula. Nolimbulula omwana akule nga mulimbuludde. Naye omwana akula obukyayi bungi. Ate oyogedde kituufu. Omugamba akula yayenda nawe erindo ojja kiraba. Era wamugamba yabugambye ekyo naga naye era kati nze akuzaala. Kati wanaaba agambye nti ndi mwenzi, kitegeeza naawe oli ki? Oli mwenzi. Oli mwenzi. Embwa ezalambwa. Embwa ezalambwa. Ng'akaana nkaga, wamma ddala si kituufu. Kyensobi gye tukola abasajja okulekera abakazi obuulirira abaana bokka. N'omusajja naye bw'ofunye budde oba weekend tuula n'abaana. Bave ku ntono maama byazza babulira mu wiiki, nawe oteekemu ebibyo. Omwana yeesalirewo. Mpozi ko waliwo ebyama bye basaagala togambe mukyala wo. Ng'ozadde ebbali. Ebyesirikire. Ebyo bisirese maama wo. Kubanga ne muganda wa. Ne muganda asobola okwegamba mukyalo n'abimugamba. N'abimugamba ng'ayagala akukyawa N'agamba omutwale. otakwagala. Okimanyi muwala ne kateregga omulala. Naye kugamba Maama ye yatasobola kuvaamu ku ekyo. Maama agamba abaana bange bambi family, bambi. Ng'okimanyi? Akomako bukomi. Ng'okimanyi? Lekerawo okuzaala. Maama yaŋŋambako naye okisusizza. Akomaawo. Okisusiza omwana mulala, ne leero Akomaawo ndaze mulala. agenda wa mukamwana. Batambulamu nnyo. Akomaawo. Bali no babiri bokka. Akomaawo. Si bangi naye yatya n'agamba. Akomaawo ne tagenda wa Waliwo mukyala n'owokusatu wo. omupya gwe naakalaba. Osinamu mutwalira nandi. Onnabo. Takimanyi. Ate bali abana owaŋŋamba watwala. Bali waggwe nga nkugamba oli ki gye ndi. Ije, byetwogedde biyitirivu. Okimanyi ndi kyaliwo, Anti kati gwe sisobola tasobola kulyamu bikuteresa lukwe. ebyama. Era ne wano tewali awulira noono amatu maggale. Ate mulimu abayonooneka. Ebyama babiwandiika mu kakebe ne babiziika. Olowooza biziika. Oli awo biba seefu ssebo. Bawoza Biba nina seefu. dayari. Embwa zaali bwefukula. Obuzibu ani ali Okweka ebbaluwa n'ogamba nazadde ebbali, embwa neekopa olupapula, bino byefukula akapapula n'ezunga nako paka ku mulyango. Ate munaye zirina olumanyi. Omukyala yalusoma. Wenyini ku mulyango weteeka. Ojjera onootera okufa ng'oyita munnange kakati nina omwana ebbali ogamba mukyalawo nina abaana basatu Akutuga oba banabaleeta tonnakutuka bagirete. bulungi. Omugambe Oba okyalimu akakankana. Nedda omugambe n'ebirala gye biri kati aba yakawoza jjukira anyiiga kimulumira awo nina abaana ebbali bali basatu. N'abigattagatta awo. Akutuga aba alinze ekirala jjukira oli mugagga amanyi olinamu kakati aba agumye negundi akakebe nina ke naziika emabega w'emmanju wano ng'ewali egundi webati ne webati kalimu ki mukwano mulimu ssente kyokka ng'obadde tosuubira nti nno onoowona obadde omanyi onoowona naye osuubira Ogenda. lyawo omukazi n'alyoka agwa mu bulago bulungi n'akuwonya obulumi. Ate kuba kumponya. Ama tekuba kukonya bulumi. Lwaki tonyigira wali nga nkyayogera bya mwana nga sinnatuuka ku kakebe? Anti aba Era olinda akuyambye. ssente, olinda nsoke, era banza abakazi ku ssente. Naye nze ngamba ekyandibadde ekituufu ebyama ebyo biteeka mu public. Buli omu n'aba ng'abimanyi. Ate biba byama. Biba safe nnyo. Omanyi kibifuula ebyama? Nti ensi yonna eba emanyi nti gundi bw'alifa gundi ye musika. Ensi. Gundi bw'alifa gundi yaliba Ekyo si muse. kyama. Kino bwe kiri. N'omusika yennyini waaba akimanya nti yalina okusikira olwawo Nanti akwamba. Nze nina bw'ofeera bemmanyi bamulowoozaako. bagamba Kati kye ŋŋamba ye waba Kati akimanyi. kambabuulire, tebyakusanyusiza Queen w'e Bungereza bwe yafudde nga n'omusika we waali. Anti era yabadde ku probation. Oyo yali akimanyi Nkunnyonnyola. bulungi nti anaatera. Bonna Ensi bonna babadde bakadde babiri nga tebamanyi asooka. Mm. Eh, naawe obeerawo Kiba ng'okimanyi. safe naye gw'omanyi abaana abesse nga balowooza buli omu ye musika olw'okuba ebyamwa mwabikweka. Kati Ne kankubulireko beeruga nga oluusi ne gwa sesi kankubuulireko yabadde ebyaddala. omusika. Kankubuulireko Naye ne ebyaddala. bano be bawa gundi balinda ate ne Ebyama basooka birina kuba mu public, mubiteeke mu mawulire, mubiteeke ku zi TV, ensi yonna ebeere ng'ebimanyi. Biba bano be tebikyali byama. basse obalaba be basse. Biba tebikyali bya. Ate bali abazungu beekomako. Ne wano ewaffe omwana ategeere mbu yalina Yalina okusikira. osika. Olwewo oyingidde ate atandise okubeera Nze nina ng'akwanakwana. bemmanyi naye nabo bagamba nze Akunyiga. nze Ayinza okukuyambako nga tandika kukwanakwana. N'afuna omukazi ng'ekimusumbuwa kyokka nga baagala ssente. Amuga- Ng'ate ozirina wala eri. Baby naga daddy, ah, abamwita daddy ye kaba ka boyfriend. Swiri naawe okimanyi bulungi kyakala 2 million agenda otunanulamu taata ali wali alemedde 2 million ettaka werire lyotunda olemeddewo Ah, ng'akugamba taata jangu tutwaleko mu mmwanyi out. akutwaleko out nkulage nina kye njagala okulaga mu muwogo mugenda otuuka eyo. mugende Ng'eyo basima. nga biro basima Akwanula era nze omwana simugambirawo nti gwa Jessica nkanya muyombesa ate omusika gwenvuma buli lunaku Ng'osinga ocunya. gwensinga cunya naye mune anasika omulaba anti era Balaba- Naye gwencunya kyandibadde kirungi ndowooza omucunya n'atamanya. ye Naye naye abazadde bamu ensobi gye bakola anasika ate amulagirawo Eh. gwatiitiibya gwakolera kino ye ne nga kiri. asike asise asikidde ekimulumu bano buwaza kusika Ekiro ky'okusika kyonna ne balubeera ng'asikira muzigo. Nedda, Gwe gwe nga teguliiwo, Bagusikira, ate guba obusiru, gugwo. obwo buba busiru Mpozi nga landlord nina ba landlord benjagala mu bulamu bwange batuukewo mu nsi yaffe eya Uganda. Nga landlord alaama n'agamba ono omupangisa wange amaze emyaka 15 ku ki? Ku nnyumba Ku yino nnyumba ngimuwadde. zange olumu kale ngimulekedde. walayi Ate oyo landlord nemmanya gyali ngenda nempangisa ku nyumba ze Tovaawo. Ne Sivaako. wozimba ezizo omanya Okimanyi nti kano. oba tojja zimbayo Ah, nedda, ozimba, tosobola ozimba. kuzimba nga obusiru- Ozimba, ate nga gwe obusiru omanyi nti- obutuusiza ku eyo level Bw'oba omanyi nti olwedde nno mba yo nzimbye mwemba ndi mba nazimba kuba agenda kulaama nti agikuwe Nze njagala ku landlord kati lwaki nzimba nga waliwo ey'obwerere gyagenda oyo. Agambe okunna bannange ono omusika wange mulekedde ennyumba Tolabanga bamusumbuwa. Eyo ennyumba yiye. Yiye. bannaye enyangu Nina ogenda fusi. opangisa eyo nembamu omupangisa musasula aveemu nziremu Waliwo awo yasikisa mba mponye pressure waliwo yasikisa kapa waliwo gwe nali nyumya naye nagamba nabawo kapa mba nyamuwa obutwa nga kapa ssebo mbu bakira ne bagivugamu mu motoka zaayo Busiru. bagitwalako out busiru banaye nensanga kakapa ako nkatta ke kaboosi ko nkatta Ye boosi nkatta ate kaba tekalina musika ate batta Ng'obitwala. pusi. Eh. Eh? Ogenda gitta otya? Pusi nga zeekengera. Eh, esasi olimanyi Ogwa mu bulago si bano betulina ba private Sniper. Eh, private- Okapangisiza sniper. Bano ab'oku kyalo Eh. babayita ba LDU waliwo ne bano abalala crime preventers Eh. mufuna ne mujjako ekimondo nga kali naye nga kanyige tulina kye tugenda okutta eno kapa si muntu tukakuba naye magazine nanti oluusi babibaweera mu mateeka Okakubira wano nga kagize Nanti ddagala. magazine. Noza wali kaba kagenze. Nanti gwe ky'olina Busi oba omanya. ogikubye. Eba kapa nayise weetuukira osika ebintu biba bivudde mu lineage y'abantu kati nga bizze mu bakapa kati nga ne mutabani wa kapa yalina okufuga gwe ne bwogita oba omaze magazine eba ekyaliwo Gwe ne mutabani wa- N'omuzzukulu n'omuzzukulu. paka kukasembayo nga tewakyali ayinza kusika Busi ogimanyi naye. sifaayo magazine ogimanyi amasasi ogamanyi Annaye tuve ku byokulowoleza mu byobusika tukole mpoziko ekirala Eh. bwekiba Nina gwe waliwo mmanyi ebyama amazima gali nti ye agamba nze oli taata nze nnyeno musikira kyokka Nkolera ki? tebannabumuwa. ate oyo Si be muleka babatta muleka aba. neyeteekamu essuubi nemuwala nemukuba akaama ekiro nti nemugamba bino si byaffe nange si byange Gwe taata, eh. namanyi nti waba asikira alina linnya So si bintu. Asikidde linnya si bintu Eh, kyekiri kyewagambye Amanya okwewonya guli omulembe kuteeka mu miwogo Eh. Gwe ekibi ng'osikisa omusika nga tewamutegeka Eh? nti n'ebintu bigwerawo awo anti awo teyamanyira mba kukola nagamba amanyi dda mba kusaasaanya nagamba dda emikwano gyange bayiba ebyama ebimu webuziba ssente so okugamba omukyala kale wadde eza ssente kuba era newanzijawo Naye amazima amatuufu eh? Ab'ewaka like omukyala n'omwami kiba kirungi ne mwesigaŋŋana. Kituufu, era nange ndaba Kiba nga kirungi amaka okwesigangana gataliimu bantu nti beesigangana. Newokwata sente n'oziwa maama wo n'ogamba ebyama byange maama wange eka yabimanyi, maama abeerayo n'abaana be, bamaama baganda bemmanyi, bo, okitegeera? Bayagala. Bayagala. Kati nakwata ezo sente n'aziwa baganda be, kyokka bakulu, naye abaana bo n'abalema ne balema osoma. Ate nze naye Okitegeera? Bamaama bemmanyi n'agamba abaana mbeekengera, baleka si ba mwana wange. Naye Olaba nga abaana baana be ng'ate baana omwana agenda ebweru n'akola, bambi bano abagenda bwakadaama, n'asindikira nnyina ssente. Sikiwagira. Nze mpagira. Wuliriza, eh? By the way, amaka gatali mu bantu bakwatagana. N'asindikira nnyina ssente. Omwana agenza okukola, asindikidde mama we ssente, mama we amuyamba amugulire ettaka, mama we amuyamba ekole kino, mama n'akwata oluusi ssente n'agamba, "Gundi, kwata okozese kasita oli akyaliyo." Okitegeera? Oli agenda okudda amanyi ssente zaani? Olaba Ssente zange gyeziri. Ono takwatangako yadde 100. Mama Omukazi n'atandika aso azikwata kunnyonnyola. n'aziwa balamu be, balamu Mama be n'atandika oba kunnyonnyola. I mean baganda be. Kizibu. Omukazi Wenkulekera ekyapa omukazi kyange na buli kimu, tosobola bikwasa baganda Omukyala bo. gw'olinamu abaana, Okitegeera? Aba wakulabirira famire ye. Kikukakatikako okubeera nga At least abeeyo Omukazi ne 70%. gw'olinamu Werekereyo abaana akyaweereza obuyambi era ewaabwe gye bamuzaala. Ani? Oyo omukazi gw'olinamu abaana. Okuweerezaayo. Niwaba aweereza. Bwe zibaweera ajja zikwata Niwaba kaziweerezeeyo. aweereza. Maama Ziba mikono mituufu. Maama, Tayagala nko omwana waabonebone. Naawe taata Naawe toyagalako okyakola. baana bo. Wuliriza. Maama aba amanyi taata Naawe akyakola, taata. abaana bakyabalabirira. Taata Nadya zo toyagalanga zokoze z'omuteesezza n'atandika ozigabira bali abalala. Tasobola. Abakazi bw'ogumenye kye bayita omukazi Buli gwe. omu omuwakanya, kati oyagala biteresaani. Bibeere mu public, ensi yonna ebeere ng'ebimanyi nti guni kino kino kya bugagga bwe ne kino Bano bw'afa ababbi gundi bano ababbi atwala. ababeera ku mativi Ani? amanya omanya wali sente zo ye byamaki byoterekayo mu Public bagee public? buli omu ali mu Abantu public. baavu, oli mu bakemana sente we ziri. Mukazi w'ensi emumanyi. Ate ye public. Bali bamubyeko. Ye public. Naye bano kyekyo kyengezaako okutegeeza ebirungi ebiri muteesa ekyo. Era singa abakazi twali tubaleka mu nnyumba, singa tebalina gwe babbako mukazi we. Nedda, so bamutwala. N'omusajja Totegedde ono alina nategeera. ekizibu. Ah, Kubanga ensi eba temanyi nti ono mukazi wa gundi. Ono Ekikubisa alina ebirayiro mu ekizibu. bantu, abantu kutumanya nti oyo mukazi wa gundi amugye mu bangi, ensi yonna ebeemumanyi. Omukazi we N'ebyama bibeere mu public, tera ajja bibba kubanga baba bategedde bya gundi byono ye alina okubanga Kyamaki? twaluvunanyizibwa. Kyamaki ekya sente? Maama Yogera nti w'abaana. 5 million kyogere. Gwe bagamba nti 5 million za Ziriwa? gundi Ziriwa? ziri yazitereka mu nsuwa side wano.